Mugambe ko bakakankanya yakulira wa yakulira Kampala kuleta kusume okulira kabikula ngatamanyina kyacha kyacha kasukunde bakakutwala mulaya ngacha bakakankanya yakulira Kampala bakakutwala mulaya ngacha kute bakakankanya yakulira Kampala Wakakankanya, straight from Kampala. Wakakankanya. Wene kabina. Soko nyenye mwao, nyenye mwao. Niceness. Chechandwe, kona kao vale. Kona ko. Aditeo. Nando chakoze chekisivana ekirevu ekyo kyali mwana mutano. Why? Urakuba nti no bakubuuza nga akazalibwa how old are you oluza naffe tulina kubeera nga tuli bakulu. Kale omwana omuto ogambo kyase. Emyoyo gyaffe gye mikulu. Kyekitegeeza how old are you. Kati tubuuze how new are you. Oli bulungi sebo. Ddamu ekibuuzo sebo nga tuli bato. How new are you. Sasa tuna bakulu bafa batukulira mu music muno bakamiliyoni babebe kulu kati bo ojja bayiro tya muje baleko basebo taragadi muzeyi tunawo kimanyi yes abali abazeyi abala munja ba Mukaabya bajjajja Mukaabya ki junior sini swale bazeyi kyabala wa junior tunajja kutona ba soko linde tupromote Oluyimba tukoze olwalero abantu bakalinze Andre soko buze ku bantu abakulaba ku mikutu ejenjawo abantu abayirani mu abakamera abali wano yes bali waka bakulaba tubali wano muri ku recording yes abamali live tuli ku recording abantu abagenda okulaba bino ebintu ababiraba abantu abagenda obiraba natugenda recording kale abantu abalaba omwana nakunziza bakuyitani nyawo ali kasoke mbuzo omwana lwaki oyagala omubiri ebigezo ono goyita omwana lwaki fa abasajja muyita abakulu ono goyita omwana bano be batuzaala mubawe ekitiibwa n'omukyalo kale n'olwekyo tubalamusizza tuvudde mu kusaaga tukumyonera nate amin nyabo gye baliko bakuyita gwe abadde mu vidiyo olunaku lwaleero banga kinga okola emirimu katubulireko erinnya limumala owayi babuzeeko bakulaba Mukaabya junior basebo ne bannyabo abakulu n'abato abato baba bamaama bamuto okay bamaama nti abamaama ne bataata tubabuuzaako mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo amina leero tubadde tushootinga video Oluyimba baluyita batya tushootinze video ey'Oluyimba baluyita yakulira Kampala mukwatagana mutya ne Andre ogenda kumpanvuya okay mukwatagana mutya ne Mukaabya kuwamba nedda kati omuntu gwobuuza musajja yakatonya wano musajja we naye wano ne wano just kusama just okuba kubisama nakigwa kale kati omusajja ono kwatagana music naye yatuleetera nze ntunula muzindaalo njogera na mizindaalo abantu bawulire bulungi katagala tunulira eddoboozi magalo diwulira sebo ndi producer manyi network nga wekola kakati omusajja ono twakwatagana music yatukwasaganya oba yatukwataganyiza byonna okay music connected us yes that was the network engeri gye twakwataganamu kirala kikyayagala okumanya ani yanoonya munne okunoonya music mwoyo is the spirit. If you have a vibe, he has a vibe, then you think that this is the right track for this man, this is the right track for this man. So when the Oluyimba and the producer, so okumanya nti ngoma ya jindi ngoma ya because as long as we are friends nze nkula mikwano gyange era buli gwenkola naye ngoma nyachaliwa so tugambe mu bumpimpi nti ono yakunoonya nakusaba kolako actually nze nkugambe ndi producer nkolera abachali bange music gwenze nkola simukola lwakuba nti oli anoonyeza actually monoonya nja kubonyabonya nze anoonya abayimbi because abayimbi bali abalina talent ennyingi nga balina okuba nga mukwatagana nga ate bachalibo nga babadde bagulumiwa nga muli bachali kuva dda naye na giving a time then amala nakoma nomuka naye wayi
kimenyi wano waliwo ekiyimba kikusaana ekikyo naye otudde nno ng'oli talented. So that's how we keep up. Kati ebintu ebimu bino these are secrets tetusobola kujjayo ebyama byaffe engeri gye tukolamu ebintu bino mpozi nga naawe ozze ng'oyagala nkuyigirize ebyo byetaaga nga tuli mu counseling room naye ekitugatta era kitegedde kyekyo. So wabazze ne tukola music n'atugatta. So ani awandiika? Okuwandiika buli omu awandiika naye ekikulu kibeera kya composition. Bintu bingi ebikolebwa mu music bye mutamanyi era bye tutasobola kwogera. Tulinamu directing, tulinamu writing. So buli omu awandiika. Okuwandiika yinza okujja nekugamba waayi mpandikirawo ku luyimba noluwandiika naye nga si ggwe lyricist. Ebintu byawukana. Tulina writer. Everyone is a writer. Actually you're a writer. No writer awandiika. Buli muyimbi writer. So buli omu awandiika oluyimba but oluyimba ekikulu okuvaayo nti baani abagenda okuwulira ki kyemukoze kyekikulu. Kati mmwe abaagala okumanya yawandiika nga temulina copyright ku luyimba lwaffe mwagala kumanya ki mujje mumanyi twagala kumanya bwongo bwani. That's a split sheet and these are some of the secrets that stay in companies. So if you want to know more of the writing, go and view the song. You will find every details on that. So oluyimba lwali kunyumidde. So naffe awo tulina okufunira ku sente. Sebo oyagala nkubulira ebyama byonna ebiri kulimba. That's a copyright. Oba badde temumanyi kigambo copyright kyekitegeeza. Kangenda wa Mukaabya agenda okwabya ebyama. Owaayi. Video director mugiwadde ani video mugiwadde? Video tugiwadde omukulu bamuyita Simon SPK. Mwana muto okay muvubuka bamuyita Simon SPK. Kuba bangambye muvubuka. Kati bwe mukola kolabo okufuna omuntu agenda okola video okukanya kubeera kutya? Awo kaddemu nedda kati kankubulire nedda walina ebintu amabyombuza katalaba kati kankubuuze osobola okubuuza omuntu nti nno waaye engoye bajambala batya ng'atali mu keepu muno muleke kati video engeri ono Mukaabya sebo muganda ngeri nino omubeererawo agenda tagenda kugamba kituufu agenda kuyisa akola ekituufu video engeri gye musinkanamu manyi kati njagala nnyo okusomesa saagala muntu akulimbi onajja kwesoma simanyi twagize tuti buli omu yali ayagala olinze netulondawo ono oba kitegedde kati video eyo SPK naye kyali waffe nimbye kyalina okuddamu kyali waffe boge mazima SPK kyali waffe actually kyali wange nnyo nduddewo naye actually SPK yandabako obanga obanjiga bwize n'okuyimba era mugambire ddala ebyama twesinkana na South Africa mwakola mutya twesinkanira South Africa video twabale tumanyi wogikola mugenda kikola South Africa anti kati otono yabigaana ebye South Africa mbuyagala Kampala yabigaana wamugamba musobola okukola oluyimba omuntu yakulira Kampala ate ne mulukolera South so kituvala tuli baluganda tuteeseganya n'amanya naga nno idea ntuufu kati ne SPK ne mugamba kimanyi mulinya nnyo amanyonyi nze nti ennyonyi by the siri jangu okunyonyi toyina passport nze ne UK ntambulira by the ne mu motoka basi ntuukayo nnaku nga 3 mbanga ngenzi America nanto yagala nnyo okumanya kale kati tugeye kati bana basajja ne mbaganze ennyonyi ngitya nina phobia so nalyoka ajja embaga ate n'oluyimba lukwatagana ku Kampala tukwatagana ku South Africa ne babayinga idea then kukwatagana olwaleero tukikola n'abaana babano Vixino balaba kala ya Nina Rose mwana inawo lwaki kala ya Nina Rose ate munaye waliwo omukyala gwe nsobola okumanya saawa zino mpozi ng'oyagala kunfuula omusajja omwenzi Nina Rose sigala muloko munaye bisumuluzo mbiina wagaana omuzaalamu abaana ate bamuntu tomuzaalamu mu abaana ba Katonda ate ne Katonda bayita nnyongeza so mu mwoyo abaana si kikulu yakulekamu kasala kubo by the musome ku Bible bino ebintu emunabitegeera temujja kwagala nnyo okukozesa abakazi obaagalamu abaana oba beetaagamu abaana wabula okwagala bo nze nalayira ne bwe nzaala omwana afaanana nga nenkana obusiru n'amagezi nekkala ne beki sobola mwagala okusinga omukazi wange nolina abaana bamekantry abaana nina bangi kitandikira mu babiri oyagala okumanya nakugamba njagala kukola abaana nze okoye onoonyeza emirimu giganye emirimu gikubuze yes njagala okujjukiza oba barista coffee school and cafe yes bayigiriza n'okusomesa okukola ebika bya kawa ebyenjawulo omuli cappuccino mocha ice coffee smoothies milkshakes cocktail n'ebika ebirala bingi bagaba certificate n'okufunira emirimu wabweru w'eggwanga mu nsi ez'enjawulo omuli Qatar, Dubai, Abu Dhabi n'ensi ez'etoolodde Europe endala so basange e Nalukolongo opposite ne Hash petrol station oba obakubiri ku namba z'essimu 0705 77 14 12 oba ku WhatsApp 0777 85
054645 ye namba yawe ya WhatsApp okumanya ebisingawo. Omuzadde nkwanjulira amasomero agegulidde erinnya mu kugunjula n'okubangula abayizi ku mutendero gwa nursery, primary ne secondary ye Hope Junior School ne Hope Integrated Secondary School agasangibwa Ekyetume mu district y'e Lwengo ku Lwembalala. Hope Junior School tutwala abaana okuva ku baby class okoma ku kyomusanvu, ate ku Hope Integrated Secondary School tulina one A level nga tusomesa n'ebyemikono mu kadde kano okuwandiika abayizi kugenda mu maaso okuva ku siniya esooka okoma ku yokutaano, era ng'abaana basukkuluma ku bannaabwe mu nkola y'omu kibiina kwoteeka ne bamulekwa baweebwa bursaries. Essimu tuli ku 0703 145 230 ne 0779 703 575. Abakisoboka Furniture Center beba kabaka mu kutunda n'okukola sofa sets ez'enjawulo omuli ebikanga German beds, tiles, bakola wardrobes, sideboards, office ne school decors, kosa dining tables. Gwali okumpi n'ewala tukola deliveries n'ogaba discounts ku buli kyogula, kosa n'okusomesa abayizi. Tusange ku Entebbe Road ezana mu kiko oba tukubireko ku Note 7 Note 4 37 0379 oba ku WhatsApp yaffe Note 782 31 88 ana mu mwenda. Kisoboka Furniture Center okuddamu nkyo eri